enkola y'abantu abamu ku social media okubuukira ebigambo nebijoteka mu ngeri gyebabalabye nga n'olumu mbataddemu okusavuvaza okususe. Kati minisita w'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo abettanira enkola eno abalabudde n'abasaba okukozesa emikutu gino mu ngeri esaanidde okusinga okuwubisa abantu. Bino bibadde mu kusaba okuteekeddwa mu disitulikiti y'e Kamuli mu kkanisa ya St Mark okusabira Sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga ali kati mu kujjanjabibwa mu ddwaliro Aga Khan mu ggwanga lya Kenya. Minisita agamba nti Sipiika Kadaga muntu mukulu nnyo mu ggwanga nga n'olwekyo kiswazaamu ku social media bwe batandika okuwa amawulire agaawukana kwago abasawo bamujjanjaba ge babawadde. Ate bwe kimanye nti okukozesa obubi social media mu musango si ku Uganda yokka newa Katonda nagwo musango kubanga oba olimbye. Tuteekwa okukozesa olulimi lwe luzimba, olulimi lwe lugyawo, olulimi lwe luleeta entalo. Tulekeraawo ennimi okukozesa olulimi olureeta entalo, olulimi olugyamu abantu amaanyi, olulimi olutta ng'omuntu mulamu. Abakristo bawaddeyo Kadaga eri omutonzi amususe mu bwangu kubanga eggwanga limwetaaga. Okusaba okulala kubadde mu muzikiti e Kamuli ng'abasiraamu mu kitundu kino basabira Sipiika Rebecca Kadaga era omubaka omukyala w'ekitundu kino asobole okusuuka amangu. Ffe kyetumanyi nti bwe tusaba Mukama awulira, kyetusaba mu nsi ne mugulu akisaba, kyetusubulira mu nsi ne mugulu akisumulula. Sipiika ku myaka 62 tasobola kumutwara kubanga tukyamwetaaga, twagala kuva mu bwavu. Wano e Busoga ayimiriddewo nnyo, amasanyalaze tugalaba gaze, amazzi tugalaba gaze, enguudo zeeyongera okulongooka. Sipiika atwalibwa mu ddwaliro lya Aga Khan mu ggwanga lya Kenya wiiki ewedde naye ng'ono obujjanjabi busooka yasooka kubufunira mu ddwaliro Nakasero. Kadaga abasawo baategeeza nti ekimutawaanya bwali bukoowu oluvannyuma lw'okumala ebbanga mu nkuŋŋaana ez'enjawulo mu ggwanga lya Amerika yali agenze.